Emyaka 10 egiyise, obwakabaka n'ebitundu ebirala bibaddewo n'obuwangwa bwabyo. Mu kiseera kino, bingi ebikyusiddwa, ebirala ne bizikirira. Bukedde TV ekuzzaayo mu biseera ebyo. Omanye, era y'ensibuko y'ebyobuwangwa n'empisa ez'enjawulo. Mu mboozi gye tutuumye, oguggwa teguba muka. Buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu. Tuloyige. Bajjajjaffe baafubanga okukuza abaana mu ngeri eyeegombesa. Kino baakikola nga bajjukira nti akaakyama amamera. Omwana tebaamulindanga kuvubuka ng'ab'ensangi zino, anti bamulinda atuuse okufumbirwa oba okuwasa, nga bamutuuza nti bamubuulirira, nga talina kyamanyi ku byabuwangwa yadde empisa. Amabeere nga gagendera bweru. N'ogenda ng'ogira bw'otyo oba nga gagize, n'ogenda ng'ogira bw'otyo, tofaayo! Ne bw'oyita ku muntu. Ennaku zino Katonda yayamba, naye tewali nkuza ntuufu, esanyusa. Naye owaaka kati, bw'omugamba ebboodi njakugamba, n'atambula ntya? Omukyala bwe yabanga n'olubuto, baamulabiriranga nga bamuwa eddagala ery'enjawulo, okwabanga ery'okunaaba, ery'okunywa, ery'okwesiiga n'eddala, erisinga baalinoganga ku nsiko. Abakyala baatenganga embuto okuva ku myezi 7 okutuuka lw'anaazaala ki omwana we, ng'afukamira n'atenga olubuto, nga kiyamba omwana okukula nga se. Kamubiri ako kanywa munda muno omwana. Gwa omubiri gwo muli amagumba, kamubiri kamenya. Tebanywa ddagala, tebanaaba, tebamenya. Ebina tebakyabikola ki? Tebakyabikola, babisuula ettale. Dda baateekanga muzigo Omuganda nga mwatabulira eddagala lye ng'afukamira ng'atenga olubuto ng'alunyeenya ng'alunyeenya ng'alusa ng'agenda ne mu kitooke ekirina essanja oluggya lw'olusuku. Ng'afukamira ng'atengerawo olubuto ng'alunyeenya ng'alunyeenya, muli omwana nga yeekyusa bulungi. Olubuto bwe lwawezanga emyezi 6, bamuwanga eddagala ery'okutuulamu nga liyengeddwa n'okukozesa emmumbwa. Era kye twavanga tuzaala obulungi abaana baffe, teweewanika ku ntebe ezo. Naye abaakakati tebakimanyi, entebe ezo ezituulibwako ziremesa okuzaala. N'olaba eyalizadde olunaku olumu n'amala nnaku. Oyinza okuddira obusa bw'ente n'obukaza n'obusakkajo n'ositamako omuko ogumenya. N'akugamba leeta olubuto olwo omutenge mu ndulabe, bw'akulabako olulira nga lunene ng'aga nti omwana we alina olulira luli mulabe. Bakugamba nti genda osumbule ekitooke kya gonja, oleete weezingirire bw'oti bw'oti, oluyise kiro osule nalwo, okeera enkya olusumulula ng'olusuula eri omwana olulira olubadde lumwezinzemu nga luta. Lino lyamuyambanga okumenya yanguyirwe mu kuzaala. Nti ate olulira lwamutuze ate biki? Tuteekwa kufukamira ng'onywa eddagala omwana wo muli munda abeere mutereevu. Omwana muli asobole okuba nti empagama temukwata. Ate omukyala yenna ali olubuto nga tateekwa kwemakula. Nsowodde akaleega ka munnange ku luwaya nkakuba ekikondo olwo. Toteekwa kukikola olw'ensonga weewaza omwana w'okuyiga obubbi nga muwere munda mu lubuto. Era emmere agirya afukamidde. Ate omwami bw'oba nga watambudde ebweru, tojja kwebeera nnyo na mukyala w'ali lubuto. Ojja kumusobya omwana w'ali munda. Nti okumenya kintu kirungi nnyo ekiyamba omukyala yenna obutakaluubirizibwa. Kye kiri nti kaakati okulongoosebwa kungi nnyo. Bw'otuula obutuuzi nnagalaale, omwana naye bw'avuzaalwayo naye aba nnagalaale. Muzeeyi Zaaliya Nakiremba agamba nti omwana yafiibwangako akyali mu lubuto, era bwe yazaalibwanga bamutemeranga ekyogero mwe baamunyigiranga. Ekyogero kye ne bakiteekamu eddagala erigoba ennoga. Omwana ow'edda kyamuyambanga nga abeera ng'omubiri gwe teguliiko lubutukabutuka. Olweza ddagala nnyo kubanga abasinga mubalirowooleza mu balongo bokka, naye ate ng'abalongo abo nabo baamikisa. Ng'agenda ng'akkirira ensiko, ng'aleeta akayindiyindi kanako ku nsiko ng'akateeka ekyogero, waliyo akalagala ke bayita kannakitembe
karungi nnyo kalwagala karungi kamukisa karungi nnyo kusooka mu byonna nga tonnaba kunaaza mwana mubawala era kyovaola abantu obwakireereezi buze nnyo abaana babanaaliza mu mabaafu. Ku lunaku lwe yazaalibwangako, baatemanga ekyogero ne bassaamu eddagala ery'emikisa nga kayaayaana, olweza, omwetango n'ebikolo ebirala omwana aleme kubeera na bisiraani ng'akula. Kayaayaana ono, omusajja banene, ffe twagala batuyaayaanire. Kayaayaana ono ye tayiteekwa kubulirako ddala mu kyogero. Biyamba emikisa okuba emitebenkevu ennyo nga olinagamba muwala wa gundi oyo, mwana ye yasaba emirembe. Bamuyayaanira buyaayaanizi oba mu masomero ky omwana wa mukisa kekwogero kali. Ekyogero kino baakyewazanga abantu ab'ettima kuba baayinzanga okussaamu ebintu nga buze ebitali birungi eri omwana azaaliddwa. Kaakati oyinza otya okuddira buza omuyengere mu kyogero ky'omwana wo? Bannange onooba omubuzizza mirimu, omubuzizza emikisa, omubuzizza abasajja, omubuzizza abakazi. Ensangi zino abaana tebakyafuna mukisa guno kuba bakulira mu bakozi ate nga nabo bato mu myaka n'ebirowoozo oba bayite baana bannaabwe abatamanyi kyakukola. Ennaku zino ebyogero tebikyaliwo, baddira amajaani ago mbunga kyekifuuka ekyogero, afumba amazzi ng'ayiwamu ekyo amajaani atandika okunaaza omwana. Abaana kati babanaaza byogero by'abazungu anti bye biri ku mulembe kuba batya okwesiiga eddagala. Ebyo ng'ani abimanyi? Edda omwana walabanga nti alwalalwala. Esseppiki egula 14, omwana wo ogenda kumusala mu nte 10. Lwaki togula esseppiki eyo n'oba ng'oteekamu eddagala ng'osanga ekyana kiri awo ebitama? Eriyo omwana gw'oyinza okuyita naye ng'omusitu naye ng'alabika bulungi nnyo ninga teriya muyaayaanira na kumusitula kuba ekyogero kye takirina. Ogugwa teguba muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu tuloyige.